ngoko teyanoga munnyo temuli yadde akannyo n'akamu weba bulira nga kuba enkoko ne baba bagifumbye bulungi etya naye nga temuli munnyo mukwano teryasobola gikulira ekyomukisa obulungi mubaali bandozezzaako mwannyoko taliimu kitabu taliimu kati n'olwekyo tunamanyira wa njagala obeeremu n'amagezi tunamanyira nti ogambye buli omu simanyi buli akulozaako buli akuloza kitegeeza basanga nga sister nyabo nga tonnaba kutuuka kunnumya mutwe kuntuuka ku linnya lyange lyakika nkusaba okwata kkubo bulungi nnyo nga nkyali mugonvogera bwansanze kafulume era mbadde sigenda sano kuba nkimanyi nina okugenda onoofuluma toofulume towulidde baba kyakugambye nana ntakulu beebuza amagezi mbubaba okuba bw'olombera ogw'okulya mufulumi ave mu nnyumba baba mbadde sagala kuddugaza ngalo zange mufulumi ave mu nnyumba sigenda kusula wano era nkimanyi nina okugenda onoofuluma kafulumye kajje muto si bya mirembe kalinga embwa erinnya olusozi naye kama katonda gino emirembe egibuzeeko asomerera we kafaanana kwegamulamba kati kuliko fanta tekuliko na mutwe nendagusabira nokkiriza akantu ene kakwesimba mu maaso nga bwe katunula konakona kalinga efalisa erisibemu akawero nga kakwesimba mu maaso bwe katu kakugambya byo ebigambo byonna byonna waliwo ekisukka waliwo ekisukka kati laba konena kakumanyidde kakumazeeko n'ekitiibwa kyo wabula kamanyiira shit mulimu ko nawefuyeene nyuma naye bannaye omuntu alonyina kyokugamba nekyo kugira gwe olabye mutebe ng'olina kuzigwamu bwotyo naye kankubuuza gwe wootulako bulungi bwekosa tulaba otudde mu ntebe wenna otudde okajja dde ositamye oweddeyo nsobola kutulako bulungi bwekosa mulamu nno tontankuula tinkudde watisebo okugambako kutula bulungi olaba nkutinkudde tulakokko bulungi erika waliwo otudde si wowo gana amakasi gago njagala ogaba ekitiibwa nga bw'ogalaba mulamu mubadde ayagala ntuulenge tulako bulungi ngeri omuntu w'alina okutuula alina okutuula nyinako okusomesa kitaawo n'ennyoko tebabikusomesa oba si kyo tulako kawo wansi kyogamba wo tewaliiwo wano baganda bwe bajja ne batuula mu ntebe nga bwe baagala buli omu n'atula abalala ne batuula eri abalala eri ne basitama bati ate nno baana bawala bawo nga takugambako kati se bukambuuze kyogamba gwalina okumpa lekicya ku baganda bange oba ku famire yange balina okubeera simanyi mwina abantu ebintu ebimu bye mwirabira wano woze wa kitaawo wa nnyoko wani omuganda wange nina okunjijukisa bujjukiza nti wa muganda waba wa muganda wale wafuukawo era wabanga wange bw'okirowooza kati kankikujjukize ssebe gana amaka gange nabba wange tegabeerangako kokko gago oba gabumwe ate ekyokulala abantu abamu bakyerabira nnyo nti ennyumba gana amaka nga bwekatunuulidde oba amaka gawa ng'omuntu yenayina omulala kasita abanga alina omukyala amaka gaba ga mukyala kuba essaawa zonna omusajja atambula n'agenda ku mirimu gye omukyala yasigala ewaka era yamanya buli ensonda nti ensonda erimu kino nekinene erimu kino kitegeeza amaka gaba ga mukyala kati kyomanya nti gana amaka gange nze nina okusalawo buli kintu bwe nkyagala okitambuza oba nkikuttidde ku mukono gwa ddyo oba nkikuttidde ku mukono gwa kkono
buvunaanyizibwa bwange. Kati bwe mba nkugambye otule bulungi mu maka gange, mu nnyumba yange kye mba njagala. Obanga otudde mu nnyumba yange njagala otule nga weewumbyeko, ng'otudde bulungi, si kwegalaamiriza nga nnyinimu. Nina kiraka nkubuuze. Kwegamba gwe otudde awo. N'otunuulira bino ebikopo, amasowaani, flask, buli kimu nga bw'okiraba bwe kiri awo. N'obireka wano nga biddugala. Kati wate abagenyi batuuse ne bajja wano. Ne basanga bino ebikopo byonna bye munywereddemu obuugi. Biri wano ku mmeeza ye. Olwo bakitwale batya. Bagambe batya nti tata ewaka waliwo nnyo abantu abayonjo. Aye n'omugamba agawanya byo byonyo gwe wabifumbi. Mulamu ye yafumbi. Zona mulamu neetikira bwerere. Bino ebikopo baganda bye babinywereddemu. Olumaze okunywa ne basituka ne bagenda. Nabo bayita obanenye nga bonnenya. Okusinga okunnenya nze nzekka. Ozambale sikitegedde. Mbiraba bingi nakitegedde nti babinywereddemu. Naye nabo balayika bakirabye. Ng'oli wano ne babirekawo ne baagala obitwaleyo. Obitwaleyo ovaako ki? Bikwate obitwaleyo ku sinki obyoze kyekitegeeza. Babikulekedde nga baagala kulaba obuvunaanyizibwa bwo ng'omuntu. Linda gonze. Iye. Naye mulamu. Nze ngambala ebikopo ko birabirawo. Wandibadde nabo bayita n'obanenyaako. So n'otanenya nze nzekka. Eric, saagala kunkalubiriza ewange. Saagala kintu kinkalubiriza kyonna mu maka gange. Kati naawe otandise okunkalubiriza. Ale ne Ausplant akimanyi bungi nze saagalanko bantu. Nze saagala bantu wange. Saagala kunkalubiriza wange. Ayoma. Ano kamba vi ya kundi kusi. Shughuli katankira amazzi ago kumuolinga aliko emmando muno. Byenyo alikawa. Naye oli muwunze buwunze, bakuloga bulozi kiki? Bakuwunza ne bakuleka mu kasala kuba simena kigambo kituufu kyenyinza kukozesa. Bakuliisa kagalanda. Gwe ate tumanyira gwe fata. Ate nkumalidde ki? Byogero bitegeera. Mbitegeera bulungi nnyo. Era biva ku mutima wano. Ebyo byogero omanyi musibe bandiisa ku bubuuza kuweza okuba bakuliisa kagalanda ngamba nti yo banedda nkimanyi. Tonsiriwalirako. Anange baaba. Naye baaba wange. Bwatalaba nti famire yo. Bwatalaba nti amaka ago famire y'omukazi egeddizi genda gakuwambako. Egawambi tegana gakuwambako. Wabula egawambi egeddiza. Amaka ago famire y'omukazi yonna egawamba atidde. Naye ina kyonyega. Wewali bakufumba bwalema, wewali bajjajja, wewali basenga. Kugamba natanda kuleeta nti nazaala wuno mmuleeta era ogambe munnange leeta maama. Banange baaba, ekinjogezeyo byonna busungu. Busungu bwa muganda waffe ono gwe baaleesenga mulwadde afuna obujjanjabi ng'ava wano okumpi. Naye ne bamugoba nga nennabujji si mufungize. Nga tannabugumya nambooge ne bamugoba. Naye nga ye famire y'abantu abalamu bali awo babuutikidde. Bali awo batudde bagwegedde. Naye ono ye omulwadde ne bamugoba nga n'eddagala eryamuleese tannafuna kwadde ka treatment n'akamuwe kati. Naye gwe nga kalina nakyonyega. Gwe fada. Bakugambyeko nti be bamugoba. Kati badde oyagala amale kuŋŋamba mbusimanyi badde agala amale kugamba nti bangobye. Ate beera ng'omuntu omukulu bano. Yogera by'otegeera. Mbitegeera bulungi nnyo.
kuba tosobola kuŋŋamba nti omuntu nga wazze kufuna treatment bujjanjabi wa muganda wo ate dakiika emu n'ovaawo nga ne treatment gye wazze okufuna tennaggwayo n'ogaa nti nno yeba tebamugobye bugobi kyokka ekinnuma nga bo famire y'omukazi bonna bali wali bafumbo bwalema basenga bajjajja bali wali bo balamu bali ababuutikizza amatama nayo ne batamugajja kubeerawo yadde abula fadde soko mpemutaye mpamutaye bwe baba nga bwe bakulemesa awaka wano nga bw'ogamba bakazi bange bwe babalemesaawo beesonyiwe genda naawe ofune obufumbo obubwo genda ofumbirwe baaba kino kyenjogera tekiri ku nsi fumbirwa naawe ofune amaka agago naye oli awo tofumbirwa oli mu kwoza biki na biki genda ofumbirwe naawe gy'onoofumbirwa naffe tukaluubirizeeyo tujjuleyo nga kati tebowooza nti mukazi wange simanyi abantu b'oludda lw'omukazi wange be bajjudde waka simanyi bekibendabirira nawe genda ofumbirwe naffe tujjuleewo baaba kino tekyetaagisa kunzijukiza nti nfumbirwe kuba kimanyi nnina okufumbirwa naye kino kyenjogera tekiri ku nze wabula kiri ku mulwadde anti bw'onooba ofumbiddwa naawe kitegeeza oli gwe si mugandawo si mukuluwo nga naye bw'omuwoza nti nno simanyi ab'eŋŋanda za mukazi wange zijjudde ewange simanyi zikoze biki naffe tujja kujjula ewuwo naffe tujja kuba tujjudde ewuwo naye temukalubiriza na mukazi wange musooke mundeke nze mmanyi bwe nnaakola ensonga zange bannange oli kiroge baaloga gwe n'ebisimuzo ne basuula mu ttooyi oba baasuula mu nnyanja simanyi nakumanya baakuloga ndowooza baakulekamu kasala kkubo ndowooza n'akasala ekkubo naye tebasobola kukamalamu akasala ekkubo kuba balina okukakuleka munnange osobola okugenda obayiyiza ekyokulya balina okulekamu akasala ekkubo ogenda osobola okutwira eno n'eryoge osalidde odduke amagezi olugazze anti wobeera ogenda kusalanga gajja wadduka ani gwotambuza bwo igwe mukulu wange ate si bwotambula anti agikyekyo okulogana yakulekamu akasala ekkubo otuuke ku kkubo omagemage odduke ogenda obafunira ekyokulya ekyuma kyabwe ATM tonsobalirako wantu wali kusirwala baaba kyenkugamba kyekituufu kwega bo baleetere balye babwegere bazimbire mu maka go baseebe yagala eno amugulu bakasuke ekikigwe lwaki gwe naye tugenda n'ofumbirwa naffe tukalubirizeeyo kikiba kimukalubiriza mukazi wange lwaki munkalubirizeewa genda ofumbirwe oba si kyo gwe fadde ate ekirungi mu kyalo ettaka lyaffe gyeriridde genda osagule ettaka mu kyalo osimbe emmwanyi kuba emmwanyi terimba bw'ona osimba emmwanyi egenda kuloka oggyemu ssente bw'ona oggyamu ssente ojja ozimba akayumba eno e Kampala anti gwe alina ennyo abagamba nti nno simanyi mulina okubaako ekkuŋŋaanyizo ekisulo ava eno ayagala okulwala simanyi waava amangu agende mu ddwaliro bw'ona osimba emmwanyi n'ogikungula bulungi n'ofunamu akaseera jangu ozimba eno e Kampala naffe tujje twekulumulaawo anti obufumbo buba bugaanye emmwanyi byebiki by'oŋŋamba kyogamba gwe okuzimbagana amakasente wazijja mu mmwanyi aye kakati enza nti eryo ekkubo lyenyangu lyenkugambye lyogenda kirungi nnyo ogambye emmwanyi efuna kiralu genda olime ye awe nnyini lwaki bano famire ya mukazi bo lwaki bo tobalaga eri ekkubo nti emmwanyi nnungi nnyo mugende musambule ebizimbe ebiki ebisago simanyi ebisambu bagende nabo basimbe emmwanyi basobole okwesitula bave mu makaago balemu okukaluubiriza kyenzo olabe bankaluubiridde bakaluubiriddemu naye genda ofune eddya naffe tukalubeeku be tukaluubiriza toddamu kuŋŋambya kisirumbu simanyi emmwanyi byebiki gwe nga simuwajja sente zazimbaga n'amaka genda olime emmwanyi terimba genda olime munveeko mba mukaluubiriza nze mmanyi bwenzija okukwata ensonga z'amakaaka temuddamu kunkalubira mupita mwana muto nze mmanyi ne munfuukidde oba bajjudde waka kyemuganze simanyi oba sitegeera kyova olaba nalumbye ne mukazi wo ne muvomavoma kiki ye
namulumbye ne muwalabula nakino kiganda kifumbo bwalema nakyo nekivumiramu kiryawo nkoko teyanoga munnyo kiryawo koko terimu mwanya kiryawo kiwoza simanya abandozaako bebakola ki ebandoza bena bakirozalozako nekiddaana eno nekiwagerera waneno mbitegeera bulungi nnyo abantu ebiga linako fad nsagala omanyi ovakolaki nva balumba nembavumavuma nja kusiba ani gwogenda osiba mukwano mwaki temwesonyiwa makaaga ani gwogenda osiba mukwano amagezi bakuleka mwaga gasala kkubo naye gagasiba muntu obayira olina akagambo koyogedde kanzije ogambye eki ogambye okoze oti ani mbubiki kugambye numbyewo nevumavuma mukazi wo nekino ani gwogambye simanyi enkoko teri munyo kye mukazi wange yenkoko simanyi etali munyo ani gwovumye yogera fadde kuba nja kusiba ekyo kijja kunzijako mukazi wange enkoko omutali munyo okigambye ani fadde kino kiramu kyo kino kiri wano nkoko teyanoga munnyo yadde teriimu yadde kiryawo kyebitugira bwebituguzi nekiweza simanyi abandozaako bebakuwe simanyi naye wakirozaako ani kiri wano kyebutugwira wane mukazi wange nti enkoko teyanoga munnyo era bonna bayika bebamu kuba famire yemu yeeyo nja kusiba amagezi olina gasala kkobo bakiraga bakiwunzawunza bakiragaladdala ate naako akasale kkubo njagala kaluge bakagwemu obenga osale mmotoka ekkobe mmotoka ekkobe obenga osale ekkobe tumanye nti no bakirogera ddala nja kuyira amaziga famire yatusala oluzalo lwasala mama ntata bazala losi tumanye nti namaka omukazi famire mukazi yagiwamba kiroge kino kumbavu bate genda va mwanyinaze nze ndi muntu mukulu sisobola kusituka kuva eri yonna gyendudde nenzija waneeno nga kyogamba ndi wentyo mbuulira saagala okwege yogera amazima kiki wafuna buzibu ki mbuulira amazima ekusobola okweretenkanya mpolampola toŋŋamba ebyo mwanyinaze kubanga bw'oŋŋamba ojja kusobola okweretenkanya lwaki ekyo si kyewasooka okulowoozaako nga tonnajja kunsaba nti oviire ewange nga woogenda mu ddwaliro ekyo si kyewasooka okulowoozaako ekitegeeza wali okiraba ng'obwetaavu bwo bwakusembera wali woosobola okuva okola ki ogende mu ddwaliro naye lunaku lumu kukyanca ng'ate oŋŋamba munnanga oyinza obutansaba kiki olina wafuna buzibu ki nakuyisa bubi nga waakajja twakuwa mmere nti twakuwa kiki wali oyagala wasula bubi nti kyekyakugaanoga togenda kusobola kufuna wewasula omufaliso tegwali mulungi kikya nti mbuulira wali kisoboka wateeka okuba waliwo ensonga mwanyinaze nze ndi muntu mukulu saagala kutabula makaago ate ogatabula otya ogatabula otya mwanyinaze olina bantu kika ki mwanyina wawasa bantu kika ki wasa kika ki saagala kutabula na mukyalawo ate kuntabula otya mwanyinaze nze mbuulira kyonna oba kiri ku mukazi wange oba kiri ku ki nze mbuulira toŋŋamba nti toyagala kuntabula na mukazi wange nawasa muwasa bukyenkya bwe tuba tetukwataganye ne mugoba ne mpasa omulala n'oyo bwe tuba tetukwataganye naye ne mugoba ne mpasa omulala naye gw'oli mwanyinaze tebusobola kukyanca ne ŋŋamba nti mwanyinaze mugobye kati mpasizza mwanyinaze simanyi nfunyeyo mwanyinaze naye tekisoboka oli mwanyinaze yeggwe naye tuba tetukyankalanye naye tuba tetukwatagana era osigala gwe mwanyinaze naye omukyala mugoba nenfuna omukyala omulala kati mbuulira kiki mwanyinaze ndi muntu mukulu saalyagadde kutabula makaago yogera sisobola kusituka kujja eno nga sizze kutegeera kiki kyaliwo mbuulira buzibu ki mwanyinaze nkubuulire olaba olunaku lwenzija bwagenda ne bukya ku makya ne ŋŋamba kanfuna wano ku kakyayi ntabule nnyweko
jezajja muganda wa mukyalawo n'alyoka anvumaavuma watizana nansensebula nansuula wali eŋŋamba kale kaakati olaba muganda w'omukyala avumye bw'ati kati olwo ye neŋŋamba no kiraka bwe ndaamala wano ennaku bayinza n'okunkuba neŋŋamba omugezi ava wano nga bukyali nti byali biki kugambye nalwakya ku makya nengenda ku mmeeza awo gye muyinaawo mu ddiiro nenkwata akakopo n'akabindi kantabule ku kyayi nali nakateekamu ejiiko ngezi gyezajja muganda wa mukyalawo nalyoka nvumavuma nankola bw'ati omuntu gwe nali nnyonnyodde nti munnange kanyina ebirwadde byange ngende nnywa ku kakyayi teyaŋŋanya naye nendowoozaamu nti muganda wa mukyalawo wanvumidde bw'ati kirabika baali basoose byogeramu ne mukyalawo olaba bankoze bwe bati mu nnaku lumu bbiri ze naakamala wano bennaalawo bayinza okunkuba kwe kwezitoolatola mpola mpola neŋŋamba kambaviire nzire mu kyalo kale kasitanditeke kyembadde njagala okumanya kuba kibadde esi tekikola buvunaanyizibwa lunaku lumu ozze nti ate enzirayo kibadde kitegeereka naye kale tofaayo mwanyinazi naye munnange tobaako kyoyogera kubanga mukyalawo ayinza okulowooza nze nabigambye naye saagala kutabula makaago ndi muntu mukulu ni muntu mukulu mwanyinaze ye taata kale kano kagira kakuyambako amiina mukama wange neyanziza neyanzeeka kale tulabagane amiina ssebo oba ndabira kale essebo kyenalaba ewa mukulu wange aha saakitegeera muganda wange ensi bwetyo weetambulampola tubeeramu bwe bityo naye ate omuntu okulaki bw'oba kasita atuli ku ŋŋombo ziri zaabedda kasita oba omulamu obulamu bwe bugagga ze ŋŋombo kati zetwakwata nno omanyi nekindeese wano mbadde nyina okubeerayo nga neebaseemu lwakuba nga weebase nina ebinsobedde ennaku zino naye baba kankubuuza si yego oluwembo oli owedda sikyakutegeera ntya baba wanene ani afuga wenaku kale atani afuga amaka gaali aye nogwe nkugamba oli mukisebe nebyegambo bisigazi nedda anti ekyenzeza kati ombuuza ani afuga wano kale ani afuga amakaga amanyi ekyabadde kiki nze singa oyo omulamu era yansanze nga zivuddeko ziti nga siri mukulya nabadde muyonde nga mubire efujjo tuli kuggwanga singa ki ekikubisa mulamu kati oyo omulamu wange ansanga atya nga ndi emmere natandika ebyokumanya atya mbwe simanya mu ebintu biri eyo bugenda oyoza ebintu nze erikiyi kati ekyo nga kyekikuyomba kyekikwagaza okulwala no kati ng'omulimu gwekiwano eriki ebintu bwoba naawe bisanze nga bidduka byozi kiriko buzibu ki malimanyi tetekiriimu kuba kintu ffe tuba tubikozeseza ffe tuba tubiriiriddeko ffe tuba tubinywereddeko kati okubyoza kiba kati yindako baba ekitegeeza nti omukazi wagamba yoza ebintu yoza engoye olabika osobola obikola mu nnaku zino wemba nkulaba ate kiki kati bwekibanga kati obwetaavu bwakyo bwe buliwo nga sikikola oba bwenkikola nenvaako kati yindako baba ekitegeeza omukazi wagenda okusanga akugambe njolezaako ebintu njolezaako engoye simanya engoye zogoya zeyambalidde ziddugala nazo zooze obikwata obyoze kati ati lwaki sibyoza ate engoye okwata olugoye olulukunya kati engoye nze mba nzeyambalidde nenziddugaza kati bw'aba ngambye nga nange nkiraba nti kanzoze kibi ye kale ne kaba ka blouse ke bwe nkakunya kagaana oba kandaga nti kati okunya mukazi tudde mazima yegwe wemba oli gwemmanyi
Eric yenze umanyika kati mumina kimutamanyi fe abantu ababa ne laavu tuba ne laavu yaffe mugiyita biki kujogebwa okulogwa okola biki that is love mukazi w'omwagadde okuyambyeko okimanyi baaba nze baŋŋamba nti omukazi asobola okukuloga n'aleka mukasala kkubo ndize ndi muloge naye kati gwe baakuloga n'akasaleko baleka kaggwanga ekikulu Eric kagenderera ekikulu toyagala kukola obutakola obwo kati ndaabwe bukuleetera ebyo ayo nekya tolina mukazi kuba singa oba tolina omukazi wangu baaba okimanyi bulungi emirimu gyammwe gyakyankalanamu naye ate woka tebalina kuyisa tewaliwo nnyo Eric awo kyendabawo kikuyomba ne mulamu ogwo ensi waneeno kuba kimanyi mu byonna omukazi yenna ng'oli mulamu we wano tosobola kugamba ate bawayoza ebintu tosobola Eric ebintu bitwale ize kyotokisobola kuba kati kankubuuzemu neki wano olinawo baganda b'omukazi yeffe tuliwo wambika bagamba Eric, that's not an issue yetaaga lot of debate but kyenjagala kugamba things take them easy bireke nga bikkakkamu ewantu wamu tulina okwetereezaamu nze olabako endi wano buli kimu kijjateri oluusi it's love when you have love things become easy ekati gwe tolina mukazi kati Eric nkuga tolina mukazi ekyakutuukako kyonna kyonna kati kenazze wano genda lwana nakyo tolina mukazi Eric kakati kale mbadde mmanyi olinawo Eric kola kiba kize ng'okola ki ebintu byoze simple ona wuyatuuka kati muntu gwe omuntu amanya nekyokukolera mazima katonda mukulu nekimula engezezaako okukuuma ebintu byo jjajja ne mulimbalimba leero ne mugamba malaria enkya ne mugamba typhoid naye nze kenyininyini amugamba nze kenyini neekuba gye nenimba nga ndaba byemulimba sikyabitegeera naye gwe omuntu omukulu atuusa ku myaka egyo notandika okwekankula obubuto ddala omuntu gwe twakwata ne tujja mu kyala gye mu kibuga asome notandika kudda mu bubuto simanyi kati bwakankula simanyi akasajja kike wakankudde muli butundu kyoni kiki kisitakuwadde kiki kisitakukoledde naye kati jjajja abiwulira atya n'agamba nti omuzukulu gwe yaleeta ewaka wano ate afunye embuto wega gwe n'ogera n'owakankula obusajja oba wakasanga oba wakagwako nga simanyi nakumanya kati wena wuno oli wano ogonze wena tokyategeerekeka jjajja buli kaseera nkanya kumulimba omwana mulwadde omusujja yafunye kamalaria enkera nenimba ate typhoid nze kenyini yalimba kino nenimba ekirala kati gwe bwetunuulire kati jjajja tugenda mugamba ki era tuyinza mugamba ki obudde buno nti oli lubuto walujjeerwa kati jjajja nyinza mugamba kigambo kye ng'akitegedde simanyi embuto zaavuddemu nyinza mugamba kigambo nyinza mufeesinga nti kuba mbikwekedde ebbanga n'empulira nange kinsuseeku buli dakiika oyongera kukenenuka buli dakiika oyongera kuggwamu maanyi olaba nkyawulira obulumi bungi nnyo ate nnyo sibitegeera mukabulya wakati konya aba nkyawulira obulumi bungi nnyo sibitegeera nga wadde ogenda okuwakankula embuto wali obitegeera kyogamba olubuto bakukwata bukwasi ebbanga lina tukubuuza ani nanyini buto oganye tugamba kati lwagenze kuvaamu kati ngamba mpulira obulumi bungi nnyo lwaki tuwasobola kutegeera nti n'olubuto balufuna obulumi bubeerawo kakyogambe tulwandizira ng'otuuka ng'oluzaala mpulira obulumi bungi nnyo bantu kukalubiriza bannaabwe aye ne kakutunuulira agaasi gwanagwananga obula okali empi omuntu okukuumya ebbanga lino lyonna nga n'okutuma ku kkubo saagala kukutuma nga saagala kukugamba kintu kyonna kyonna bula nga njagala kukuumira waka bwenti naye simanyi obwenzi obwo bwakutute ne bukuyisa mu waka wano mu kkubo n'ogenda n'opalapalanya n'ofuna obusajja oba kasajja ki ate bulina kuba buno obutamiivu bwa kuno ku kyalo obunywa sigala bunywa mwenge tebulina kye bukola tebulina kye busobola kati maama
Mudwaliro omusawo agambye ati Angambye beetaaga okunjoza mu lubuto. Lwonna lwetaaga okuwozebwa. ezo ssente. Wabula nze sirina ssente. Kati baweeyo omugambyeko ku by'okugamba nti obuto lwavuddemu lwetaaga kuwozebwa mu lubuto. Nze soogera naye. Kantu gwempulira njagala nkukwate enkutuge mpulire nga ekisungu ekintu ku mutima kivaayo. Kale kasitogera naye ebintu byetaaga ssente kyoga byetaaga mazzi. Nti ngenda kukwata wali amazzi ge banywa munne tugende tukoze mu lubuto. Guloza we byetaagisa. Wagenda kwankula mbuto kati byetaaga ssente za koze wamuzengera zijja. Golaba nkola nti ngenda funa ssente wesigana zijja wa. Omusajja kuva watandika okulwala kulabirete. Akwata ssente ze. N'akutwala mu ddwaliro ne bakujjanjaba entakera ssente ze zigenda zisotomoka. Kyokka mu kaseera ke kamu ne jjajja mulwadde okimanyi bulungi naye yeetaaga ssente. Kati nze ngende mu feesi ngentandika omumwojo gye mbeerako munnange muganda wange nati olubuto ate kati lwetaaga kulozaamu. Nze sirina ssente. Sirina ssente sagala bintu byakunkalubiza sirina ssente. N'omusajja wange sigenda mugaba bintu byebyo bya kisirusiru. Sagala kalubiza musajja wange. Kati nja kusetugera zijja nsonga kujja. Tugenda kugamba mwami Luwemba. Okompukira mulinga njata mwami Luwemba bbaawo. Yalukufunyisa. Wali olufuna yalijo. Gwakugambira okuba atutte obuvunaanyizibwa bw'okulabira lino lyonna n'ebbanga. Atwalina obuvunaanyizibwa bw'embuto zo gwe ze wafunye gwe omuntu omukulu ategeera. Wabula Mukama tagira kibi. Eri ose n'akigera akabuto ako ne kavaamu. Kubanga senka tekaavuddemu nange kama kannyininyini koogera nandikutteka n'akabuto kano akasiru nenkakwata nenkajjamu nenkateeka wali. Kale yangamvungirako nti mwami Luwemba gyamujjanjaba. Yalukufunyisa. Kyokka akaseera ke kamu ne jjajja kati obudde butuuse alina okuddayo ku ddwaliro okufuna eddagala. Nze bannaye munneesonyiwa omusajja sirina bwe ngenda kuddamu kutuula naye kumusembera. Kumusaba ssente nti ate n'ensonga njala zizino ate nanziremu mumusabe ssente endala. Nze temunkaluubiza nammwe. Muganda wange. Okimanyi nti Abaganda bagamba kiwunyigiriza ennyo ennyindo ebireeta omusango. Sijja kulimba. Wange wakawo wannema. Olw'ensonga. Sinali ngumiikiriza kiganda kyo kinamamundi. Nga nkigumiikiriza. Kino kiramu kyo. Naye kasita byazzeemu omugole. Ebyo sibisobola ebya mugole. Omukazi akyojja. Omukazi n'akukyojja eno. N'akukyojja eri. Nodde eno n'akukyojja. Nodde eno n'akukyojja. Buli kimu kyokola akukyojja. Nogenda ku dining n'akukyojja. No amba naye n'okwata ku lugi ng'akulaba. Ayinza okukyojja. Ebya serious. Muganda wange. Kyamazima nzikiriza. Tiwano waganye. Sebene byonna nandibigumiikiriza. Naye yatuuse n'angamba era ekyanneewuunyisizza mbu tayagala bantu. Mbu ye yakuwa abantu tayagala na balabako. Nindibuuza wano abeerawo nabaki baganda be. Beyagamba? Neŋŋamba owaaye. Tambule nzire ewa muzeeyi. Era kati nasazeewo. Kangende nja kudda ku kibuga nga nja kukola mirimu gyange. Emirimu giteredde. Kyekyamaze. Nze obadde ojjasanga mukazi w'omukubye nga bavalamu bo nga mbakubye ate onyiigire obadde ojja kunyiigira. Okoze bulungi n'ogamba ogende. Si kunyiigira mbadde nja kukusiba. Ogambye ki? Nenkoma wantu wabakubye. n'okusiba malenja kusiba dinako mwansi balole bye bikaze bitalina magezi
Ebitalina makulu. Tokyogera ekyo kubanga boyogerako bakyala bange mbali nja kukusiba bulungi nnyo. Muganda wange oli bubi naye tomanyi. Nga nkomawo ng'oŋŋamba nti walwanye ne mukyala wange oba ne mulamu wange. Mbadde nja kukusiba. Ekyo tekibaddeemu yadde ki era okoze bulungi n'ofuna ekirowoozo mu mutima gwe ekiddawa mukyala ddayo. Mbadde nja kukusiba bulungi. Kati munawe osazeewo nzire mukyala. Ddayo. Naye nze no mbadde mmanyi ogenda kuŋŋamba nti sigala tulwa n'olutalo tulumaleyo. Nduliwa manyi nze ndi muntu ayina engeri gye nkwatamu ensonga zange. Naye kati buli omu muba mwagala akola ebintu bye nga mmwe bwe mulowooza okujja kulwana kuyomba kulaki no. Buli kimu nkiraba era aliwo ebinyiga waliwo ebitanyiga. Naye ndi muntu asoma ku butabo. Kyova olaba obutabo banaye bwakwonoona oba si kunyonoona. Ffe bwe tubaako ne bye tusoma oluusi bituyamba okuyita mu nsi eno mu mirembe. Kati mwana wattu nina wano chapter gye ndiko looking after your soul. Looking after your soul. Wanegamba personal safety. No mugana ingango bolire. Personal. Kale obutabo buno mbuteeka wano. Aye no mbuteekawo nga mmanyi Eric engeri gy'obeera ano oluusi ne mubeera ano nga temulina bye mukola mutudde nti osobola okwefiirizayo buli n'omugaa kansome katabo. Obaako ky'ojjamu nekyoyiga kinene. Kati nze nzira mu kusoma eby'abazungu nga ennono weriwo ne Buganda. Nze muganda wange nasigala ku nnono. Ennono yegamba kuba omukazi. Si kuba omukazi. Ennono omukazi nga yafumbirwa mu maka gano waba asanze bbawe ng'anywanga kacaayi afukamira namugamba muula weebale kunywa kacaayi kale ne mulamu we nange ne mwebaza. Ennono egamba omwami bw'aba ali mu ki kati genda okola amakaako byagala ojja bifuna ebyo nawe bwe bakola binnuma ebyagala. Ate Eric kyenjagala omanye nti omukyala bw'aba akugobye ewaka genda kubanga omukazi abakakyala baffe bano bwe tuwaze be baba bannannyini maka be bamanyi kino kiri kitya kino kiri kiki wadde kati kituufu mukyala wange ayinza okuba ayinamu tali butuufu kwendaba nange naye nja bukwata era nja butereeza mpola ate sijja butereeza nga mmwe bwe mwagala. Nyama okolera ekintu kimu. Genda mu nnyumba olaba akantu kako ka Sharon okagambe kakubulye buli kintu kyonna kuba ebbanga lyonna mbadde mukukutaaba gwe naga akantu nze si kukutangako nako okujjako katuma ebintu byange bye baba bampeereza naye nze sina byenkukuta nako. Nyabo ebbanga lyonna mbadde muberaaba babiri temuteŋŋana genda kakubulira ne nannyini lubuto nfubi okwekuuma nfubi okukola buli kintu kyonna okulaba nga sikaddamu simanyi namanyiza kukakuba esaazi mpulira nnyinza okakwata nenkatugatuka nenkasuka nenkasuteeka enkateeka eri. Ky'omanyi omukyala bw'aba takusiimye omukyala akugobye mu maka aba akukubye kati genda. Kati kambuuze wananaye n'obuyinza obungobawo kati gana amaka nagazima naye kumpi si gange ga madaamu oyo Anna. Nkabuuza ebibuuzo nkabuuza buli kintu keefuula katategeera. Kati jjajja awulira atya? Awulira atya nti oyo omwana abadde lubuto naye otuuka ne kuseevaamu buli dakika jjajja mulimba simanyi omwana musujja simanyi omwana leero ayina malaria enkya abadde na typhoid naye nga ddala lyayina ddala nga oyo omwana mubadde wabyo bintu akala ne wookabuuza kati kaako mukava mu ddwaliro kyokka kagenza mu ddwaliro dokita akakatema ekimu tesimanyi kuti obwetaaga kuwozebwamu eki mawuti obwetaaga kuwoza kati okwoza kwetaaga mazzi oba ssente ne Sharon naye alimba
kyokka wokabuuza omusajja tekalina kyekakunyega kafunyenyera zinyindo. naye akantu ako nako kalinga lwaki ye tekakwata buvunaanyizibwa bwonna ne kabutika nannyini lubuto. Nkagambye kangambye kimu simanya gamba bbaawo omugambe ajja kumpa ssente z'eddwaliro nga ye yalukafunisa. nange kyemubuuzizza bba wange yamufunisa obuto yalumutikka lwaki wakwata obuvunaanyizibwa n'abutikka bba wange. Omusajja atuyambye buli kimu okuva lwe kalwala. Omusajja atuyambye kino kiri tuli ku musajja bambi gwe tucunya. Naye nga kananyini lubuto gye kali yani akagamba okwagala obwo obusajjasajja bw'okola enywera migulu. Anna bw'aba agambye Aneti ntayagala katayagala tabaagala takwagala kalinze nkimupikemu mu mutwe nti yagala Eric tayagala naye tetuyomba kuba yagobye kakati simanyi Eric munnange kanfuneyo emitwalo 2 odde mu kyalo kwa kati kyekyo mitwalo 2 odde mu kyalo omukazi yakugobye takwagala wabula onjuze ate nze joko eri ekibanja kya kitaffe gyekiri kinene genda osagule olime osimbe emmwanyi terimba mu myaka mitono ogenda kuba olabanga olina emmwanyi ng'oli mugagga. baba wange genda olime baba wange nze tonsuubire okukwata nkumbi okulima togenda kulima ekyo nkyogera nkiddamu kwata ebirinze gikutuuse mu kyalo negenda olime saggula bweno busente bwaki kyogere sente zimala tuuka mu kyalo zino ezo buno bunkomye ne mukubo wa Eric emmoloka zewaffe zitwalira mutwalo gumu nkuwadde emitwalo 2 oŋŋamba olyanza okukomya mu baba era kati zino mpadde nyambuleko eri waggulu ngule ku chipusi ngule ku byokulya. Eric Vano dewaka osagule ekibanja kya kitaffe gye kiri kigazi tekuli kiriko olime ofune sente muve mu mbeera ey'okujjanga okutuulirira eŋŋanda zammwe. Nze nawe baba sikyabera mu kyalo kulima banzange nga ndima genda osimbe emmwanyi terimba. N'omusajja wange mumusaasire esaasa ngenda kumusaba sente za jjajja zimutwala mu ddwaliro kuba n'ennaku zisembera ate era musabe sente n'ezizoono simanyi ate embuto zeetaaga kwozaamu omusajja wange musaasireko atwala obuvunaanyizibwa bungi. Yomanyi tugende tukakaliremu bisemu katubuulire nannyini lubuto ye mwennyini yalina okutwala obwo obuvunaanyizibwa bonna ffe ebyo tebitukwatako kati kuba kati ffe tetulina ssente n'omusajja bbawo naye tumukooyezza mulamu waffe naye mubutuufu akoze ekimala. Omusajja tumukalubiriza ebbanga lino lyonna buli kintu kyonna kitwala twegamye kyokka nnyina okusaba sente z'ejjajja ez'eddwaliro kyekisinga okunyuma kati musabe n'ebyakana akantu akakulu kaleese okufuna embuto zaako kyekisoboka tugende tukacunye paka lwe kanaatubulya nannyini lubuto naye mwennyini tugende tumulumbe kuba bwe obuvunaanyizibwa bubwe kati bubwe fenaffe embeera tudikooyo oba oyagala ntambule ngende kwatire miliyoni ogimpewe papa ojinkwasa oli mubbi toliddamu kundabawo oli mubbi zate nkobbe kati nkuwa kakadde kaaki obimanyi naawe nyina ogenda mu kyalo nyina okulya ebyokulya byengenda okuleka wano n'ebyokunywa nyina obyesasuliza eri weziggwawo era nkube ontereko akalala weziggwawo neera nkube ontereko endala. Eriki manya wookoma manya saizi yo genda olime genda okwate enkumbi nze nazijjawa genda omenyeke opatikane bw'ona opatikana n'ofuna ensimbi yeeyo ng'ogituuyanidde tojja kukalubiriza naawe abalijja okukalubiriza mu makaago abalijja okukalubiriza mu makaago olimanya engeri gy'obakwatamu zikutuuse mu kyalo omutwalo ogusigaddeko kuba otandikire olime emmwanyi terimba zino ziraba enda kwambuka wali mbuleka enkoko chipusi andi balamu bange ebaluma ogenda bawulira leero genda olime kale emmwanyi terimba
mwanyi terimba naye ate kituufu kiri nti kantambule mbaviiri nyinza okukola ekizibu wano kubanga buno obukazi buno ngeri gye beegasse bonna njawula lumu kiganda zwi kangende ewaffe. Mwana ngaida Ojijoji. ennaku zino bamwe sikyamulaba tajjajja nakumbuuzaako oba yabaki oba kiki anambadde nensinsi njagala okumusaba oba kimugambe oba nedda Nga kiki oyagala omusaba je? ate njagala musaba akuuma kano akanyiga masaji kuba munanga amaviivi kano ganuma obugere buno bunuma baŋŋambye gyebuli babutunda naye kaakati kusenya sikyamulabirako ddala nakola ntya kampulira mbadde ekyaga Sakaleke jajja. tosekerera Oyagala ki? Kuuma akanyiga. kanyiga masaji gyebuli Bulya kyatandise ddi ewa kijeruda wekyo. buli babwogera gyebuli Kati gwe wategedde otya bulungi? kampakanya gyebuli Jajja. Abakadde badde otukula. wange gweyogera dde okikoomuso naye enzimu naye mbannonya kunzijanjaba amakerendanga kuwa omira ebiweke omira bino omugongo kuluma amaviivi galuma Kati jajja mbutuufu owulira oyagala kuuma kakonyiga masaji. Watya singa kaba kakozesa amasannyalaze? ate Ba kasita gotya- oba weemuli Gw'otya amasannyalaze. Amasannyalaze ngatya naye. Osobola okukkiriza ne kakugenda ku mubiri ogwo. Mbu Kasita oba kakonyiga weemuli. masaji. oba weemuli Mujajja we ayagala. mbannange toseka Nageza ebintu binsobedde gwe buli kyenkugamba tokkiriza olaba kino kyekifo ekituufu okwogereramu. kale kirina buzibu ki kirina buzibu ki gwe mbulira byobadde oyagala okuŋŋamba lwaki ate tuba twekweka Mpulira nkaluubiriziddwa waka wano buli kimu kyeyongedde kaluba njagala ssente genda kunjoza mu lubuto naye sina nawe nzikusaba. oyagala ssente mmeka Kansaba emitwalo 3. 3 3. nja zikuwa kakati eno baadde bakuteeseeko kanula Bantaddeko ecupa y'omusaayi nabuddemu omusaayi mungi. bakuteeseeko n'omusaayi tofaayo 3 njaga kuogende bakwozeemu bwe kiba kyetaagisa Babale mukwano naye nze wano ngenda kuvaawo kuba saagala lugananga abeeko kyamanya ne jajja okukimanya nti nno olubuto olubadde lwo simanyi we kigenda bayisa. ebyoshano totya nze byonna byoyogera sibirabamu buzibu ate bagenda kukitegeera totya sibirabamu buzibu Kyokka gwe nkugamba ebintu n'otabitwala nga kikulu nze nagamba waneeno tewali seefu lwaki tetufuna lumu ne tupangisa ate si byonna ne tubikola naye kati wano essaawa yonna tugwa mu buzibu nga tomanyi nange nga simanyi. buzibu bugenda vaawa tewali buzibu bugenda kugwawo gweba mugumu okitegedde nze ngenda kuwa sente ugende bakulongooseemu tewali mutawaana gwebeera mugumu oli waka ennyumba nnene obuliddwa wooso Sibuliddwa wensula naye ndaba tetuli seefu. tuli seefu tewali ttabu yonna yonna kutobaako kyotya okitegedde Nuwuli baba anoti bannange kyokka sagala nsange wano sagala amanye nti mbadde wano. ano omulaga nti just tewali kibadde Ngenda mugazi mbadde kulikayo Kaakati jajja bw'oba omwagala omwana olina kugamba muzzukulu wo naamukugambira ebyo byonna. kituufu ndowooza ekyo kyenja okukola
Era kyoba okola? Emba nkola. Kambe ndabe oba mungambira anakkiriza. Naye tebakaseera. Nze simanyi na bbeeyi yakola sijja kulimba. Okay. Era ye mwennyini gw'olina okubuuza. Namulaba nja kumugamba. Gwe Kashani, sooka ojje wano. Yanguwa okerebera biki? Oli mulwadde ki ky'otegeeza? Jangu simbiri wano. Oli mulwadde? Nandi mulwadde. Tunula eno ndabe. Eyo sitayiro gy'obadde oyagala ebadde ekutwala mugundi mu saaluuni. Yeyo gye bakukyusizza. Yangu wano tutele tuva wano obedda nkulindidde wano nze. Mami Lwemba. Soko mbuli obadde okola ki ne muganda wange? Obadde okola ki ne sisita wange wano mu mmotoka?